atonda mitima atula mu mitima agonderwa mitima atukuza mitima bajanjabe mitima katonda akebere mitima ogabira nabalina gatima ogabira nabaline mitima ogunjula nokakanye mitima katonda takwekwa mutima. Mulimu punishments zosobola okuwa omwana nga ziri ng'emuluma ekolerawo you know fetuzirina ewaffe we ground naye no cartoon nolaba omuntu bwe yeetonda enju yonna ogimalayo don't subscribe for a month ojja kulanga buli mwana ali mu layini naye nebabeerawo bwomukuba kibooko ogenda oyoza ebintu tonayoza bintu biki TV emuganya okwoza ebintu ogicontrolling at all you know notandika omukuba kibooko n'okola ki kibooko n'azimanyira n'aguba fetulina Tara agita mommy my Wi-Fi is off. Tara, did you say good morning to me? No Wi-Fi. Ranga tabo ejja kuba teriko katonda. I know. Atajja kujja kubuuza amanyi munene n'obuuza bampe ka Wi-Fi. Kati tugenda okwesanga ng'abaana baffe bayize bingi nnyo behind our backs. Ng'ate weetuli naye nga tetukozesa omuzadde n'abeera nga tasobola kufuna ku time etuula ku TV n'abaana kulaba kiki kye balaba. Abazadde abamu bagana ne weebaka ne baleka abaana ku ma-TV. Ne weebaka ne baleka mu sitting room ne remote. Ng'ate ne TV tewagicontrollinga because osobola okontrolinga channels ezo. Tomanyi bye balaba, tomanyi bye happeninga. So ogenda okugamba nti kwotandika okulwanako ng'obudde buyise. Akakyama amamera kati gwe kooli mugolola. Akuveeko. So ate nga tusobola okubalansinga. Tosobola okubalansinga okukolako n'abaana n'obalabirira bulungi. Basajja bagamba bakazi tubalangira sente bwe tubawa ku sente. Lwaki baba bazitusaba? Tubagana kati tubasabiriza. Abasajja tebaali tusabye ssente katuzikoteeke nnyo mu buvunaanyizibwa bwa waka abaana biki balangira nze sasula ate kati gobeera ofuuse ebbanga gwe beewolako lwaki bannamu balangira anyway okulangira I think kuba mu muntu kiba mu muntu nkuzaye nakinakye si kye kyalibadde ekirungi muno wobeera omuwadde ssente naawe akuwa ate ye tazikulangira gwe lwaki obeera omulangira tuzeeyo ku kyabazadde okuba nga kikuvudde mu bulamu bw'abaana ne tutamanya sinaaliyo omwana w'okushona aleese omusajja omukulu ewaka omwana ali lubuto lwa musajja modere manyi nti aluli ng'ogenze wala ali lubuto ng'akuganza nno mungo omusajja ndi lubuto lwe kati nga maama manyi lwaki tunyumiza ku bintu bino mu mwezi guno njagala bamaama beekube mu kifuba bamaama baddeko oba ekyoleese kinene nnyo bebisinza okubaawo kati kyonga ndaba kinene nnyo ku mwana wange naye olw'omubwati misango nga bagindeetera abazadde kati waliŋŋambye olwo ndojinga ekibuuzo ekizito njagala oddemu kino omwana bw'akuleetera omwami nga wakati engeri gye kalikamu ojja kutandika okwongeramu amaanyi atuuse okumuzaala ogezaako mugamba neddaga maama nedda erire tikulw'ensonga ndi luuto anti era ekyo kyonna kiddayo eri singa wamubi friend nga wali mulabye mangu nti ayagala omusajja omukulu ng'akubuulira nako you know naye bwe kibeera nga kiri leeti I think abazadde ate tukakkanemu oba nze nganze mulimu kyotuuka nga bwe twagambye nti mulimu kyotuuka n'ogamba kino kyekiriwo kino kyekiriwo birekere Allah togenda kugonda nnyo nti omusajja omulake nti yes we are good to go yes osooka n'okalubamu naye bwe kiba kigaanye you know yoyo mukama okusanga gwe yamutondera gw'abaleese naye ng'abasajja abakulu bambi mutuyamba abaana baffe mubaveeko babamanyira ne babalangira ne babaswaza ne bakola buli kye baagala nze bwe nkolimanga abantu bagamba nkolimi nnyo ate bw'amala nno ng'akugamba n'okugamba nti olwo abazadde baali baagaana oyo omusajja omukulu gw'oleese era gye mugenda mu maaso eyo ng'abikulange ne bazadde bo baali bakuŋŋaana gwe nonneesibako you know so bambi abasajja batuyambe baagala abantu ab'emyaka gyabwe tasobola kutunira mwana wa munno ali ku university first year n'akuleetera omusajja w'emyaka 7 kinenemu tekinyuma kinenemu naye nga bwe kiba kyekizze omwana wuwo kififi kiringa kulamwala kati omwana we yafunye olubuto n'omuga lubuto olugyeemu you know gwe singa baakugyamu omwana wo in fact nze kye naalikoze nze nganze fifi kati nkubuulira omwana mu mugambo omwami yo simwetaaga
zo muleka n'azaala omwana n'amuturekera ffe abazadde ne tumulabirira n'agenda asoma taata omwana wabeera ali wiringi okulabirira omwana well and good naye abazadde agenda n'akugamba nze jjamu olubuto sirina kyendwataaza kati abaana bangi abafunye embuto mu lockdown bwe banaazijjamu azini bwe babeera nga buli mwana omugambye zijjamu kigenda kukomawa ate omwana wo bw'anaatuuka maaso eyo okuzaala ne kugaana okuzaala ne kugaana olaba bwabeera nga ono gwe yali afunye mu musajja omukadde yeyeka gw'olinawo so tulina okubeera mu lenient at a certain time zo tulaga nti ojja kubeera lenient omwana mulage nnyo mulage wansi ng'omulaga nti ekyo sikyagala ekyo sikyagala ekyo sikyagala saagala abasajja kyowulira kyotayagala omwana wo kimuteekemu such that naye yennyini bw'abeera yekkoba alina oyo omusajja omukulu agamba muha omusajja ono n'amutwala nti ewa mami obudde okuva wansi abasajja balowooza nti omukyala ng'akola mugenda ku mirimu temuva ku simu olowooza kati kunjageza no kuduka lowooza kirayanti simayango nampereza maali kuva bulaaya omuntu akola kwe kwalikomyewa yalikoze bizinesi ngaalitusigalagambe nebadde emergency anti ajati akati anti nze Fifi ne bwonkubira essimu past ssaawa emu nga ya mulimu nyinza okwefuula atagirabye zo message ogiddamu naye ogenda nolaba omuntu ng'akukubira essimu ku ssaawa 6 ogw'ekiro akubuuza gomesi eno ngirabye ku Facebook ya sente mmeka n'omubuuza ogenda jambala ku 9 omukolo gwa September so abakyala tugezeeko okulaga wawe tukoma ku mulimu n'ewaka kyovula abasinga atuuka essimu n'agiswitchinga off ate abasajja ne balowooza nti oswitching off simu kubanga oliki oli mu bwenzi oli mwenzi bajja kukubira naye ng'olimu obeera oyagala kubeera concentrating with your family concentrating n'abaana bo nze Fifi nalinga ngamba abantu nze sigenda ku mikolo gya Sande era obeera onampita ku mukolo ku Sande mpitanga n'abaana bange obayise cause that is my family day olunaku lwembeerawo full time principles zo gwozeeseetingira ate n'omukazi yaleetera abantu okujoga bbaawe bw'abeerawo noga aza kukyala ne bwemukubira ku ssaawa 6 ogw'ekiro ajja kukwata that means nakulaga nti Fifi newe okuba ku ssaawa bwezi nze mbeera available naye Fifi olwo Fifi yakubira kushona nfunyeyo omukolo wano gwa emergency ssaawa 5 ez'ekiro bambi nyambo ojje mu kibuga ku makya ennyo ompe gomesi nopapa ogenda owe Fifi gomesi omwami tonamuwa breakfast tulina okuyiga okucompromisinga kiki ekirina okukolebwa ddi so ate ng'osobola okubeera nti Fifi ayagala gomesi nomala okutegeka breakfast y'omwami wo buli mu budde n'omugamba habi njagala genda kuwa muntu client kituwa ekiti nowesanga naye yennyini akuvuzeeko akuleese n'owaayo olugoye noddayo so tugezeeko nnyo okulaba wawe tukoma bizinensi office work akomawa nze Fifi nina we nabeereranga omusomesa manyi ndi musomesa wa fine art ng'otuuka ku dining ewange nga wajjudde art box pencil pen molding biki nga buli wamu obeera ojjuzaawo bintu byakumulimu naye nemala neneebuulirira nzekka ne ŋŋamba dining we naagijjuzaako ebitabo n'abaana nga bakumanyira mami is always on papers nentuuka time nemmanya nti omulimu gwe bansasula gwakubeera ku ssomero gye nina okumakinga gye nina okukola buli kimu nenkyeteekamu nti ze ebitabo bisigala mu staff room ate abasomesa bakisussa Fifi abasomesa bakisussa omusomesa najja ne hipu y'ebitabo bweti ewaka oba mwami oba mukyala nakulaga nti ze ndi bize ndi kumakinga omwami n'akomawo waka nakulaga nti ali ku laptop ali bize nnyo akola official work so n'abaami nabo bambi ofiisi zammwe zikome ku mulimu naffe nga bwe tugezaako yes
ate bambi abaami abamu babeera na wiringi okuyambako ewaka naye ng'agenda kukuyamba ng'alabye gwe biki byokola bwakulaba nti banaye tuva kukola tunyuse saa 12 tutuuseeka ssaawa 2 because of jam n'amanya nti mukyala wange alina okuntegekera breakfast ogenda okusanga n'omwami naye akuyambyeko nti abaneze kantegeke engoye ze tugenda okwambala enkya so ffe nnyini ffe twecreatingira environment embi mu bufumbo oba ennungi si ffe ng'abakazi naye ffe embi nga kapo kitegeeza amaka gamwe musobola okugafuula kye mugaagala okubeera definitely musazeewo ne mukkaanya ne mutegeeragana ndowooza gomuna nga tulaba okugoberera era ogezaako okulaba nga oyiga lwaki twakyalidde kushona kizibu nnyo okubalansinga ebintu byo si kyangu abantu bangi babadde mu bizinesi olina okulya eitha nga obufumbo tebuliiwo oba omulimu naye okubanga osobola okusustaininga bino bibiri ati baganda baffe ababali abakola bamanyi nti wadde okola osigala oli mukyala wadde olina ssente oba weevuga osigala oli mukyala waliyo abakyala abalina embeera z'okugeya basajja baba oli naatuula nze lumu banneewuunyisa mukatonda nabwe mwebaza mu bulalu bwange nina byeyanzijjako like n'otuula mu bantu budda ku musajja n'omugeya n'omukola bwe kyokka noyagala bamuwe ekitiibwa abantu bano oyinza babuulirira otya okulaba nga embeera ngeno bajejjamu boberera fifi okugeya kw'abaami okwo tuleme kutwala nnyo mu mikwano omwami wo yonna yonna gy'omugeeyeza obeera omuweebudde kiringa nga kubeera na mwami wo nga bw'ogamba abeewammwe omwami wange ali bw'ati kati gw'otuuka ate omwami n'omusonyiwa ng'eno banno bakyakola ki bakyamulaba ng'ekizibu so okuwaana ennyo omwami wo si kirungi nnyo mu bantu ojja kuleeta abantu obujja bakuba ebiiso nsabamu nga buli ddakiika kubanga bannaye abeebiiso nabo batuleke baleke beyagalireko mu bintu byaffe so okugeya omwami it's not good at all ne bwabeera mwami ng'ageya mukyala we oweebuuka ate olumu oyinza nokuba nga ne byomugeyo bimuwaayiriza gwe kati gwe okimanyi nti obimuwaayiriza era gwe bwembeerawo obuzibu obuze gwe ng'omusonyiwa kubanga omanyi wakola ki wamuwaayiriza naye bali bewagamba basigala bamulengezza buli bwota respectinga mwami wo bokola nabo tebagenda mu respectinga bobeera nabo tebagenda mu respectinga n'abaana bozadde tebagenda ku respectinga musajja gwe bwota respectinga it all starts from the top gwe omukyala gwolina okusooka okulaga omwami wo nti omuwa respect n'abaana ne bamurespectinga kubanga abalala naye batamuwa respect nga gwegimuwadde ekitiibwa kisigala weekiri teri atasobola gimuwa nga gwegimuwadde fifi tosobola kubeera ngaoli mukwano gwange ng'olaba respectinga omwami wange gwe nojja n'obeera nga tomumanyiira tewakuzibwa so abakyala abageya abaami baabwe nze ndoza baliko ekikyamu nze bansobera bo tekiriiyo omwana asumulula emboozi nogamba banaye omwami nze omwami wange tankolera kino nze omwami wange tankolera kino nze omwami wange tankolera kino okozeewo ki babikolere anti abakyala balina endowooza yanze ndi mukyala they think sex is all you can give. I always tell them you need to offer more than sex. Banalya sex. Jukira omwami asobola kugenda ku street n'amugula n'amufuna anywhere yonna gy'ayagala. At a cheaper price. You know? Like a cheaper. Ate n'afuna ali better than gw'ogenda okuoffering. Kati gw'oli awo kyayimba oluyimba lwe lumu. So ekintu ky'okugeya abaami tekinyuma. Kiringa nga naffe abakyala n'ofumbira omwami n'olengeza abeewammwe. Ewaka. N'olina omwami wo nti oyo senga wange ali bwati ndi bwati oyo mama you know tebagenda ku respecting your people at all simply because go wakola ki wabalaga they are nothing. So okugeyangana mu bufu kale okwogera ebintu ebiri mu bufumbo bwo outside obuli mwami boli mukyala ekiriyo tekinyuma. So kitegeeza bana abakyala bawozaawo malidde obudde ebikibitidde ni to offer more. Obadde okola ki? Bomne balina endowooza. Kozo ogenda n'oga nti muno akumalidde obudde. Naye nga tamanyi nti naawe obukoze eki? It's two way. You know? Awestinze time ng'alina omukyala atalina mulamwa. Ekisinga okunsiza ku bakyala bajja kunoonya. Oyagala omwami njaga omwami nga yazimba taweza myaka bwegiti. Yazimba naani? Alina n'emmotoka oyinawo naye nga ye gw'onoonya yazimba naani? ayagala nabbi manyi olaba bamubuuza
ng'ogenda muwaaki banengendo mu omukwano n'obuzaaguse nawa ngende nga n'ogwa nnyina yagulekayo ewaabwe najja abeere naani n'omukazi so kitegeeza ng'abakyala you go offering more than sex more than this face beauty beera wa mugaso eri omwami wo nti ne bwoba toyina ssente you can be giving him ideas ezimwongerayo you know eri omukazi abeera nga talina ssente naye ng'asobola okuplaningira ssente za mwami we nezikola ki nezitambula nezigaziwa naye gwe n'obeeraawo ng'olina muteekamu kaseke anti baby simu empewa girabye you know anti baby kushona yayambadde bw'atira nange byenjagala olwomutute mu competition tomanyi kushona abijjawa nkulabulabya nti olwo nze saagala natumanyi ate oli mukazi nange ndi mukazi olugoye kushona lwaga tomanyi lwa ssente mmeka naye neetadde mu competition naye tomanyi omwami we ate abamu munnayo obeera tomanyi na mwami we akola ki aninga kyenkanawa gulawulayo mwami okufuluma agenda Kampala omwami wange akolera Kampala akola ki akolera Kampala you know naye n'oyagala ate obeere nga ffe abatekinze tulaba okutegeera abaami baffe kiki kye bakola n'okubongerayo era mwongeddeyo ntya nkitegeera so mu bufunza abakyala beewala ennyo competition is very bad very very bad mu business ate competition yeri healthy mu business katugirese kubanga abakyala tetula competinga mu business babeera no mu wahala be baliwo abo abakyala oba ndowooza nze bembeera nabo bali business oriented ndowooza naye ze abantu opeera emisango omusajja wange akola kino omusigeka akola kino mugamba takola naye gwe effort kijootaddemu ate munaye abaamye byakukolera bisinziira ku ggwe ng'omuntu kikyoli naye n'omusajja bw'abakwana bukwani fifi asensinga n'agamba engeri gyakulabyemu yegenda okuweesa value oba obutakola ki obutakuweesa kyobola gundi tagaba naye ng'ate nze yamba nobeera n'omusajja waka nga tagaba naye ng'ebweru bakwanye bonna akola ki abawa abawa so abakyala tweddeko nnyo wadde tukola tusigaze ak'obukyala mpozi ebigambo byange ebigenda okubanga era bisembayo omuntu omukyala abadde waka nga takola ayagala okuyingira bizinensi omuwabudde otya atandika atya okulaba nga naye ayimirira fifi ekintu ky'okutandika bizinensi saagala nnyo tukitunuulire mu kutandika koza abantu abasinga baagala nnyo okutandika naye nga tamaze kuteekinga tulaba okumanya ngenda kutandika ki nkitegeera sikitegeera then n'okutunuulira gwe ng'omuntu nsobola ki ebbanga lyemmaze nga after school mbadde ndi mu environment ki you know oli mu katuliki osiiba ku kyaki otunda hijab you know ogenda ziguzaani environment gy'olimu olimu omanye kiki kye baagala naawe olabe nti okitegeera kyoba oyingira si kumala gayingira bizinesi kubanga gundi agikola abaana babeera nze njagala kola ku rediyo mbeere nga fifi you know naye nga tosobola yadde okwogera mu bantu tolina bwongo buyiiya you know so omukazi yenna yenna ayagala okukola sooka ofinding out osobola ki otegeera ki environment yo eri etya tweyanze kushona omuntu ayagala kushona amusanga wa munoonyeza ku namba ki Kushona Designs tusangibwa ku Namirembe Road okulinaana Pal FM oba Victoria's Kindergarten ne ku Zai Plaza third floor shop L4 enamba z'essimu eri 0772 479 469 n'endala eri 0752 502 106. Okay, tweyanziza nnyo tweyanzege kushona okozi lwembaga tuli mwezi gw'abakyala njagala okwagaliza abakyala mwenna abali ewaka abali e Bulaaya abalina kyemwekolera nga tutidde kutandika nga toli kubanandaba batya nga toli mu pressure y'abakazi bannange bali bati newetunuulira nga gwe omuntu osobole okuba nga munange wegwe omulembera kubanga at the end of the day it comes back to you
so singa ku olugero okitunuulire kola ekyo kyosinga okumanya kiteekemu amaanyi ate kisabire if you're married ofuna okusabire kuba kintu kimanyi obwagala lwaki buli mukolo gwe okutwala mu maaso nga wekwogedde wogezako nekigaana tokakambeera kubanga si ensi tomanya nga mukama yakutegekerera ekintu singawo era kubanga mbasibulira wano mwebale nnyo kubanga ti mutwagadde naffe tubagala nnyo bagaliza omwezi gwabakyala Katonda mitima atula mu mitima agonderwa mitima atukuza mitima bajanjabe mitima Katonda akebera emitima ogabira n'abalina gatima ogabira n'abalina ettima ogunjula n'okakkanya emitima Katonda takwekwa mutima